ochali kuyugana ni lifestyle amanya nze sigamulishidi na koze no mwami edigabikire fisali kati nono ntuse na maulire agennaku egana maulire gannaku ngaveyo kuchalo mulago mukono central division mu district yo mukono omwami Arlington mirimu yesoze ekiso mu bulago bwatu n'abanga apambula mbwensi ensonga entuufu eyamuleetedde okwetta tennategeerekeka naye bantu bangi nnyo buli omu ayogedde kike bineeno nonno byabaddewo ku lunaku olw'okutaano ku ssaawa emu omwami eno weyasobodde okubanga yesu ogee ekiso ng'ava mu bulamu bw'ensi eno abadde abeera mu kazigo ne mutabani we Paulo Seguya nga kaliraanyaawo mukono General Hospital abali manyere eddwaliro awo abadde apangisa ng'abeera ne mutabani we Paulo Seguya naye bw'atyo yejje mbudde ne yeefumita chairman we mulago si mulago ono we Kampala wabula eyo emukono waliyo mulago nayo chairman we mulago Juma Lwanga yagambye nti ekyaleeteddwa omukulu ono okwetta eyinza okuba nsonga yakufiirwako mukyala we. Mukyala we Sunday wedde babadde baakamuziika nti yafa ekirwadde ekya COVID-19. Kati ye avuddeyo n'agamba oyo omwami ebimu ku biyinza okuba nga byamuviiriddeko okufa. Ayina okuba nga yesse olwa mukyala we okuba nti yafudde COVID. Ye naye n'alowooza nti naye ayina COVID kwe kusalawo mwattu akole ki? Kwe kusalawo yejje mu bulamu bw'ensi eno. Kitalo nnyo kitalo ddala. So, era kyamaanyi ono Juma Lwanga yavuddeyo n'anenya poliisi n'agamba nti poliisi ya Uganda teri fair. Omuntu n'abeera nga yesse ku ssaawa emu ey'okumakya mmwe ne musobola okuba nti mutuuka ku kifo omugenzi weetidde ku ssaawa musanvu. Ekyo tetujja kikkiriza. Mwattu ne poliisi toginenya bwemuba nga mugamba nti omuntu ayinza okuba nga naye abadde ne COVID ensonga lwaki yesse kati bo abatalina biziyiza COVID naki kati bo mwabadde mwagala bakole batya. Chairman yanenyezza nnyo poliisi kati nono omukyala wono omwami abadde yakamala okufa era ng'omukyala abadde amanyikiddwako nga Goretti Mugenyi. Goretti Mugenyi abadde yakaziikibwa Sunday wedde. Kati nono omutabani bamulese maziga. Omutabani ali miranga na biwowe. Kale obubaka ye basobodde okwogera omukulu Seguya. Yagambye nti kambi basomere mwaneno katunonga bwe yagambye. Yagambye nti taata we yakedde ssaawa nga 12 kitundu. N'ayambala bulungi engoye ezo nga bulijjo bw'abadde akikola. N'agenda ku kkubo. Ewe wayise ekiseera n'akomawo ewaka. Yantumye okugenda ku nsiko muleetereyo eddagala ly'okweyoteza ng'aliko akaddo akamu ke yabadde asimbyeko essira. Wabula nakanoonyezza kitegeeza omutabani yanoonyezza nnyo kano akaddo ne kambula. Waliwo akaddo ke batera okwogerako nti akaddo simaka papo kalimu obugundi oba papo oba ke yabadde anoonya simanyi. Kitegeeza abadde ayagala kweyoteza. Yinza okubanga adakizudde nti alina COVID n'asalawo ndowooza ye steaming. Kale katweyongereyo n'agamba nti yabadde akasimbyeko essira wabula bwe yakanoonyezza ne kambula. Kwe kukoma we waka mutegeeze ebyembi namusanze agudde ku buliri ng'amaze okwesogga ekiso mu bulago. Ng'amaze okwesogga ekiso mu bulago ng'avaamu omusaayi. Nakutte ttawulo nemutetenkanya ndabe nga oba nnyinza okuziyiza omusaayi awo n'enkuba enduulu eyasombodde abantu. Wabula bagenze okumutuukako olw'okutuuka ku kitaawe ng'afudde. Ebyo bigambo omukulu Seguya Paulo byasobodde okunnyonnyola abatuuze oba poliisi. Naye si ye yekka mwattu
eya wadde obujulizi ku nfa ya kitaawe ne muganda ne sister bw'oba mwanyina w'omugenzi Esther Nansubuga naye alina bye yagambye oba alina bye yayogedde ngu mwanyina w'omugenzi bwe yayogedde ye mu mboozi ye yagambye nti mirimu y'omugenzi mirimu yamukubidde essimu ng'obudde bukya ku ssaawa 11 n'amutegeezanga bwe yakizuddenga mukyala we eyakafa bwe yalese atunze buli kimu ekyabwe ng'asigadde awo tayo agamba nti olw'ensonga ng'agamba nti n'olw'ensonga alaba tekyalina mugaso ku nsi ezobama oli yagafuna bagenda okukya ng'akimanyi nti kati wano siina kyakulya n'ennyumba gye ndimu bammanja siina bwe ngenda kutandikira kati nkoze ntya bwatu n'asalawo yesubbi yabasinga obungi beetuga ffeffe kka twamulabyawo chairman we yesse bwe bagamba oba bwe kyayogeddwa tukinako obukakafu ono ye yeefumise ekisombulago Dr. Annington ye ng'ensonga gye yagambye muganda we oba mwannyina nti aa omukyala yatunze ebyange kati siina weetandikira kitegeeza yafudde asinga kitegeeza abali talina pulaani eyalizeyo ku mulimu akole naye lwakuba kyenneebuuza bano abakozi abo abasawo bakkirizibwa okukola kusigala nga bakola kati waabanga abadde ajjanjaba bisolo abadde asobola sigala ng'akola kati awo ensonga entuufu abamu bagamba ate mukazi we gweyemulukunyako ate kyamani yagambye nti mukazi we olwafudde alina okuba nga yensonga lwaki naye yakoze eki yedda kati awo ensonga entuufu teninamanyikwa naye tujja saasira kati saawa eno mulekwa mulekwa Paulo tujja musaasira nnyo omukulu oyo Paulo Sebuya tujja kusaasira nnyo nti mu mwezi gumu okubanga ofiiriddwako maama wo ne taata wo si kirungi era kya nnaku kale tujja bba tweyongera naye waliwo abantu abamu abeemulugiza ne bagamba yi lwaki buli muntu eyeekola ekitagasa oba ekitajja ava kayunga mukono lugazi enewe naffe tetumanyi temutandika ntalo zimutajja tumalako just ako ngayisizawo buyisa kale mirimu Annington tusaba omukama omwoyo gwagulamize kisa wadde gweno tewekwate bwako kisa naye tusaba omwongo gulamize kisa kale nsigadde nze segamulishi wano ku Uganda Life Cell nga nkozi n'omwami Edgar Okefusa.